Na tetu bani dizaba sabo ni banyabe nchayo na kuruwa liro msivi mtiatu wakalo kwebaza katona nte ya tukumezao kuongela kutulia songe zgedi ya dalamaso mguangiri ya Uganda. Kabuli Jones Fred Makubi ya datu liku plot 42 na Kunile Avenue etisinzi la nate ukubanga tuwaweleza. Musa walo kutuwe gatako kumitimba gane jenja ulo ku Facebook neku Twitter neku YouTube kwetuli. Tusobolo kulabanga tutambulia dala onsike ya business. Fengati vyo msu uzitukiriza. Tiensonga somo za business zimu kusonga zitwina okubanga na te tutunulia kusobola okulaba nga tuzitereza atenolo abasubuzi abana Uganda bonna basobola okweyagalia mu gwanga lyawe. Elia Uganda enkya unako leo tutandise n'etteeka elia landlord and tenants bill lino nno libadde limaze akabanga nga likyali mu parliament kati wiki nga emwe mabega parliament yamaliriza n'ekola omulimu gwayo era kati ng'ekisigadde ye mukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni buhabula okuliteekako omukono banayiteekako omukono orono lijafuka Etteeka. Mkafube jituwabade, tuwabadeko na wakungu baba wangali mchivine cha Kampala City Traders Association. Jemba kana kulia onono ya miuka omwogezi wa kasita. Nasu yungi da dada maso kutumenye ya minyira mutekali. Litegezachi, eda chi chedhino kulanga chukolivu kulabanga Etteeka lino president we guanga asobola okuliteeka ko omukono. Wakabuno, katulabe. Umaka guno wa guakatandika, parlamenti ya Uganda katekulibuwa jakubolanya. Nembeti among, bazaya amateeka agasinga agaali tegannaggwa okuviira ddala mu parlamenti enkadde. Agamu kwaga agakomezebwawo, mwe mwali etteeka ly'ebyennyanja erya NSSF, erya local content, wamu n'etteeka ly'abapangisa ne Balandi Loodi. Wewaawo nga twakatandika, lyo erya NSSF president yali ssaako omukono, kino kyaleka bangi nga basanyufu era ng'ekirindiriddwa kwe kukireeta mu gazeti. Olumu na Uganda asobola okwefunira ebitundu 20 ku buli 10 abali wakati w'emyaka 45 n'okudda waggulu. Etteeka eddala palamenti yakateekako omukono ly'etteeka ly'abapangisa ne Balandi Loodi kati eriwo amaanyi nannyini kizimbe okuyingira n'asobola okufuna ebyo ebijja mu ssente ze naye ng'ayambiddwako abakulembeze b'okukyalo. Jemba kanakulya mulondo amyuka omwogezi wa kasita Uganda yagamba tewali kyamaanyi kikyuseemu era okusingira ddala ebitundu 89 ku buli 10 bisigadde nga bwe byali. Tewali kye tuyinza kugamba nti kino kyakyuse ekiri awo. Etteeka lino ebitundu 89 ku 10 lyayisiddwa nga bwe lyali. Akawaayiro akakyuseemu buwaayiro bubiri pulezidenti bwe yakomyawo osanga bwe ku buwaayiro bwakyuseemu. Nakamu ku bo kye kigambo kye yavuddeyo nga gamba. Tunaditamininga nga tutye ekigambo kino nuisance. Nti omuntu okweyisiza mu mbeera etakkirizika mu kifo kya nannyini kizimbe era n'abanga kwasinzira okumugoba oba omuggya mu kifo. Tugamba wano waliwo obwetaavu okwongera okutereeza kamu ku buwaayiro bwe yasindika. Akawaayiro akookubiri ke neerabidde bwe naakajjuka nandika bagamba. Naye bwe tuvaawo tutunuulira biki bye twaganyuddwa. Ng'abapangisa ekigambo ky'endagaano kikulu nnyo. So nga ate awalala era nga nannyini kizimbe wonna awalala wendi kiri ekigambo ky'endagaano kikulu nnyo. Kubanga wano oli mupangisa awala oli Landi Loodi. So kitegeeza endagaano buli muntu yenna yali badde akitunuuliranga kye kimu ku buwanguzi obusinga okubeera obunene. Kisibanja abadde bagaba endagaano ebitundu 99 ku 10 badde tebagaba ndagaano. Kwa nanyine bizimbe by'amaduuka ebipangisibwa ngojeko abapangisa offices n'abagala obuwanguzi buwanguzi obw'okubiri sente mu ddoola tiba bonna bakkiriziganyiza BMP ti sente yaffe ezeriko tenda eriwo mateeka kitegeeza omuntu munnayuganda teyali sasudde sente mu sente z'abupangisa mu sente mu nsimbi ngwira era ekyavuddeyo kigamba nti munakkaanyanga nenda nyini kizimbe okusasula mu ddoola naye ng'okonvaatinga okujja mu ezo z'obadde osasula unlike bwe kibadde ti uli obadde okwata ddoola ne bagamba nti 12 bwe zirinnya ne zigenda mu 14 ddoola n'egenda okusirinnya 14 osigala osasula 12 bw'ozikubisaamu 14 nga yava ku 32 ndowooza ebbeeyi ogiraba so nga ate bw'egwa n'evaayo n'egenda mu 3-10 ngoli aganjagala kati obukadde 7 obwa Uganda ebyo nabikyuse ekyo nakyo buwanguzi kikulu nnyo ekyokola ekirala
kati omuntu tamalenga kugoba mu kizimbe ngatamaze kufuna lukusa lwa koti oba kiragiro kya koti era nga bagamba bati wanaavunaanyizibwa anaasangibwanga nga yamenye etteeka anaavunaanibwanga n'akuliira emyezi esatu n'okutwalibwa okutwalibwa mu mbuga mbuze ekogga oba byombi obuna obuwanguzi ku ludda olwabaki Ly'Abapangisa kitegeeza nti omuntu akyayinza kuva eri nga bw'abadde ayagala luli najja naga edduuka lino ndyagala kuba omukyayina alyagala liri ku kkubo najja naga nti edduuka lino enkyanditwala n'omugaa ate naalagawa nti aa kizimbe kyange kizimbe kyange ebyo byonna bikyuse ekigambo ekirala z'ensimbi eza guduuye okusinziira ku bikyavuddeyo teziriiwo oba teziriiwo mu mateeka ekyo nno kyakyo kikulu nnyo guduwiri we bayavuddewo abanaakikola banaakikolanga ku bwabwe era tavengayo okugenda kwemulugunyiza muntu yenna kubanga etteeka likirambise nti tewali guduwiri ekigambo ekirala ng'oggyeeko ekya guduwiri kwe kwongeza ensimbi z'Omupangisa newankubadde waasigaddewo omuwaatwa ng'ensimbi zino we zigenda okutandikira tetumanyi okusinziira ku tteeka muntu ayinza okwefuula we mbadde nsasula obukaddewo bini n'agamba osasula buna n'asinziira ng'okwo naye nga ebiyimiridde we mba mbadde nsasula bubiri bw'oba ogenda okunnyongeza ompe ennaku nkaaga n'ontegeeza ninsalawo banvaamu bansigalamu ate bw'oba oyongeza tosukka bitundu 10 ku 10 obwo nabwo buwanguzi luli tubadde tetulina nnyongereze neibanga etya ng'oli ayongeza leero 50% bitundu 5 ku 10 enkya n'ayongeza ebitundu 10 ku 10 luli n'ayongeza ebitundu 12 ku 10 ku mulundi guno togenda kusukka ebitundu 10 ku 10 newankubadde bwe twatunuulidde baliraana baffe aba Kenya bo baga etteeka ligaa nti okusinziira ku nsimbi bwenaabanga enaabwe security inflation ye percentage gy'onoobanga okola ki omuntu gy'anaabanga ayongezebwa olwaleero percentage ya inflation Kenya eri 5.2 kitegeeza wabeerawo okwongeza ssente tosukka bitundu ebyo 5 n'obutundutundu bubiri naye mu Uganda tulowooza 10 ku 10 si kibi ntandikwa nnungi kubanga ffenna tulowooza nti teeka mu maaso lisobola okuddamu n'eritunulwamu n'obeerawo bwongera okutereezebwa kanaakuli agamba nti kati bannannyini bizimbe bafunyeemu nnyo kubanga kati balina ebbeetu okuyingira ekizimbe ne bajjamu ebintu ebikunukkiriza mu ssente ze babanja nga luli newankubadde obadde ogwoyina amaanyi naye nga waliwo abagezigezi ayinza okubbamu ebintu n'adduka n'agenda naye ku mulundi guno endagaano ebeerako ebirala bingi era ng'ekyo bwe mbala n'enkikola bw'ogenda mu mateeka nnoonyezebwa wonna ekyokubiri ti nannyini kizimbe yafunye ekimuwa amaanyi nti bwe naamalanga ennaku asatu nga sinnasasula waddemba okujja n'ayingira n'ajjamu ebyo biyinza okuvaamu ensimbi ze singa abazze ne LC ne poliisi nira tulowooza nti paalamenti eddemu yeetegereze bannannyini bizimbe bano baseduvuto bannannyini bizimbe balumira mwoyo bajja kweyambisa omukisa ogwo okujja abantu mu bizimbe n'okubanyagako ebyabwe atuuke okutunda ekintu eky'obukadde 10 ng'abanja ssente za mwezi gumu miliyoni 2 n'olwekyo kyagala okuddamu okweka enniinya bamanye nti ebintu bino ebiraba nga bikwatiddwa ani anaavunaanyizibwanga okukakasa yalibadde gavument valua ky'omuwendo omutuufu ogubijyamu gwe guno abasinga babadde beebuuza lwaki etteeka lino teryayita mu minisitule y'ebyobusuubuzi oba local gavument kanaakuli agamba lyayita minisitule y'ebyamayumba kubanga zino nsonga za byamayumba minisitule y'amayumba yevunaanyizibwa kugereka bino okuviira ddala ku mateeka gonna gye gavudde okuva kuli lyenjogeddeko mwami lukwago lye yatujjirayo ne mu nsi zonna minisitule y'amayumba ze zivunaanyizibwa nagezeza kukebera amateeka ag'enjawulo Kenya, Tanzania, UK n'amalala gonna ga minisitule ya housing ekirala bannannyini bizimbe kye baafunye kituyinza obuwanguzi bwe balina
kumpi bwogenda okwetegereza clauses zisinga mu teeka lino ebitundu 6-5 ku 10 bananyini bizimbe bibaganyuddwa naye kirungi nti kumpi buli omu bangi kubali bali mu maduuka abapangisa ate bananyini bizimbe awalala n'olwekyo obuwanguzi busigala bwa buli omu kuffe naye kirala nti mu kifo ky'omuntu okujja ejjambi yamweteme kubanga ebintu bye byakoze eki obusungu bumukutte teeka lino lituyamba tulambika teriinza kumalawo buli kimu neri tuyambo tulungamya atenga kuvira ddala kuteekateeka ya mukama amateeka bwe gatugabadde tubeeranga woteeka ligamba ntirigenda kumalawo embeera yonna likuyamba okukugira okukola ebimbi waalikoze n'olwekyo tukkirize nti buwanguzi eri buli muntu ate era ntandikwa nnungi ba tukitunuliranga work in progress omulimu ogukyali mu kutambuzibwa nga wasobola okubeerawo okwongera okukyusaamu mu buwayiro obumu. Kana akulya agamba nti Endooliito ng'emabegako ezaaliwo wakati wa Kabanda akulira ekibiina ekiyitibwa New Generation wamu n'omugagga Nabukeera zaakukenderera ddala. Za kweyongera lwa nsonga nti tewali tteeka Nabukeera ng'asobola okuyingira n'amenya n'ajjamu ebintu bya Kabanda. Ku mulundi guno Nabukeera ajja kuyingiriranga mu tteeka kubanga Kabanda tasasudde. Okusasula kw'ensimbi z'obupangisa oli mulwadde toli mulwadde osasulira bizinesi kitegeeza. Tinanyini business bwekuba kusula etteeka wetuba twalisayininga ffenna bwetuba twasayininga contract otekeddwa gituukiriza so bino tetubisuubira kubeerawo tugenda kulabawo okwesika eyali wadde akikola n'atakikola era ne Kabanda teyali wadde na ground singa Nabukeera teyazimu so tulowooza kina kinene nnyo kigenda okukolwa okulaba nti bino byongera okulungamiza mu tteeka lino. Abakulembeze ba LC sokebwako babadde basanyuse anti kati babadde balabika ng'abaweereddwa amaanyi kana akulya kyagamba nti si kituufu wabula omugaso gwabwe kwerekera buwerekezi. Etteeka singa etteeka lino baali balyagala osanga bwe baali badde balikulemberamu okulireeta naye abaali kulemberamu baali basuubuze baali banyigirizibwa. Kisooka ekyokubiri nti LC abasinga tebasula mu bitundu bino eby'omu kibuga. Songa ate bw'otunuulira enteekateeka ya LC, LC chairperson n'akakiiko ke baali badde basula mu kitundu ekyo. Wano wennyini wali okusoomooza. Ekyokusatu, nti ba LC bangi si be bamanyi ebizibu ebiyitimwamu abasuubuzi. Songa setup y'ekibuga ya busuubuzi. Kati weesanga ng'abasuubuzi abakulembera abasuubuzi bannaabwe bingi nnyo bye bamanyi ku busuubuzi kumanga ensonga ezisinga eziri mu bibuga za busuubuzi. N'olw'ensonga eyo ojja kusanga nga ebitundu nga Kololo ero siwa yasobola okukola kubanga kifo kya kusula. Mirundi mingi etteeka lino libadde lituuka wano pulezidenti n'amaliriza nga alikomezaawo naye ku luno kasiita esabye pulezidenti ateeka omukono ku tteeka lino weewaawo bwabaawo ebitateredde banaatereeza obwo obukyalumira. Kirize nti guno omulimu ogukyagenda mu maaso oguli mu kkubo kyetwaliise work in progress gukyatambuzibwa. Waleta agangawo okulongoosa tuliddangayo ne balongoosa ku mulundi guno etteeka wakati wano okuva mu 2016 etteeka we lyabulira okutuuka olwaleero abavudde mu busuubuzi tabamanyi bungi n'etteeka nga bwe likyaliwo ne lyabanga lirimu obulema ligenda kutuyamba okutulungamya akawaayiro konna kalowooza ntali kamfatebo nako asayininge naye agambe nti kano njagala kaddemu katunuulirwe kagende katereezebwe naye nga liteereddwa mu nkola okusobola okuyamba okugugulana bibiri byo badoga Nabukeera ne Kabanda nti tetwalira bye mukyala Nabukeerwa ng'alagirwa okusibwa oba tetwali bwe mwami Kayo Kabanda ng'ebintu bye bijjibwa mu dduuka kifuba nga bitwalibwa kifuba oluusi n'ensimbi ze yali badde asaba osanga zaali badde nnyingi okusinga ze yasaba oba zaali badde ntono okusinga ze yasaba. Kana akuli agamba nti singa lino lifuuka etteeka Endooliito mu ggwanga ku ludda lw'abapangisa na Landi Loodi zijja kuba nga ziweddewo buli luuyi lwonna lukubiriziddwa okukola obuvunaanyizibwa bwalwo okulaba ng'Endooliito zikendeera. Jemba Kanakulya Mulondo amyuka omwogezi wa kasita Uganda abadde ayongera okutukubira ttooki mu tteeka ery'abapangisa na Landi Loodi. Paalamenti yakamaliza omulimu gwayo okusobola okulaba nti etteeka eryo yo erijjawo. Twogera kati li mikono gya President w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Buhabura okusobola okulaba nga naye aliteekako omukono. Of course etteeka lyonna okufuuka etteeka wano likyali bago naye President waliteekako omukono liba livudde mu kufuba ebago nilisobola okuba nga ate lifuuka etteeka. Kye tulowooza nti nga Mwami Jemba bw'agambye Kanakulya
asaba president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okusobola okulaba ng'aliteeka ko omukolo wabeera obuwayiri obutatuukiridde oba basobola okugenda maaso nga bateesa oba basobola okukola amendments ez'enjawulo oba enkyukakyuka ez'enjawulo ye gwe kubadde okusaba kwe. Of course eddagala lino limaze ebbanga nga liri ku parliament lyasooka ne lijja naye oluvannyuma lw'obuwayiri obwalimu ndoza myaka ng'etaano emabega ne busobola okubanga tebwasobozesa president kuliteekako omukono n'aziza mu parliament era parliament yewedde yali ey'omwenda ndowooza etteeka lyasobola okubanga likomawo. Mwaka guno gwali gutandika Deputy Speaker of Parliament Right Honourable Aniti Among n'agamba amateeka agasinga agabadde aga parliament enkadde katugateeka emabbali naffe tutandike n'eyagaffe era amateeka agasobola okubanga gasurvivinga mwemwali etteeka lituise erya National Social Security Fund NSSF bill era ndozo mwaka gwali gugwako parliament nekolo gwayo president nga tutandise n'aliteekako omukono ndoza ababaka ba parliament betwogerako nabo nga Margaret Abasaija oyo yakikirya ababaka abakozi mu lukiiko olukulu lwa parliament honorable Mpindi Bumali netwogerako naye kubanga akikirya abantu abalina obulemu ku mirimu gyabwe ku lukiiko olukulu lwa parliament bo batugamba ti package president gyatua okusobola okulaba nga natutandika kati wetwogerera era ndoza Betty Yamongi oyo ne minister akwasaganya ekikula ky'abantu tujita Minister of Gender, Labor and Social Development ekirindiddwa ku kuteekebwa mu gazette bwelina marufuku kubeera mu gazette olwo bajja kwafuna ebitundu abiri teke ddala eryakomawo lyeteeka ndoze ery'ebyennyanja eryo nalyo ndozeera ku ntandikwa wawulira ku mwaka gugwako tulio tuve ku mputa tudde ku mputa so teke eryo nalyo kyendoza limu kuba likyakubaganyako ebirizo kati teke lya Pangisa n'abalandlord emabega keeyo ndoza omwaka ogwaggwa ensonga ezo zaavaayo nnyabwe nga lije twali mu COVID bananyini bizimbe bongeza ne bagamba nti omuku bwayiro obwalimu emabega kondozo bwakyuseeko ng'abagagga baagala Abapangisa basasule ssente mu kyetuyise dola bo nga abasuubuzi nno bagamba tuli nsi ya Uganda twetaaga okubanga tusasula ssente mu kyetuyise Ugandan shillings basinga bananyini bizimbe bagamba bwe tuba twewola tweulya mu dola bwe tuba tukola transactions ez'enjawulo za business tukolera mu ssente za dola so mwina kusasula mu dola abasubuzi bagamba nedda ebiseera ebyondo za chairman Everest Kayondo omugenzi of course may his soul rest in eternal peace yali mabega w'etteeka lino okusobola okulaba nga litambulira ddala kati ebimu ku byakyuse mwami jemba kanaakulya bw'asobodde okutaanya y'ensonga y'okugamba nti kati okutandika senga president n'abataddeko omukono tujja kuba tugenda kusasula ssente z'Abapangisa nga tukozesa ssente ezaffe ez'ekinnansi oba enansi za twitter Ugandan shillings kakati yatera obwayiro obwalimu lulingo Mpangisa akeera ku makya n'akugwa mu dduuka ndowooza emabegakeeyo mwalaba Endooliito wakati wa Kabanda yono Kabanda akwasaganya ekibiina ekya New Generation Endooliito ezaaliwo wakati wa Kabanda n'ey'omugagga Nabukeera ebasinga ndoza mwagobera ensonga ezo twazibateerya buterevu wano ku TV omusuubuzi so etteekero bwe liba lifuuse etteeka nga president aliddeko omukono ensonga ezifaanako bwe zityo ligamba nti bw'oba owulirango nkoye mu kizimbe ekyo ojja kumpa ennaku nkaaga ati nsobolerango kuba nga neetereza ensonga endala ndoza mwami jemba gy'asobodde okuttaanya ye chairman LC1 okusobola okuba nti aweereddwa ku maanyi okusobola okulaba nti senga abeerawo an eviction omugagga ayagala kungoba mu kizimbe kati omugaggo yalina okugirako ne ssentebe w'ekitundu ekyo surprise of course eriwo kwe kuba nti ate LC1s mu bitundu ebisinga tebazze empowerinze nabaddeko eyo wansi mu downtown agamba nti kibuga Kampala kinaba LCs bangi genda ku pa complex mwami kato gyali genda waneno mu kikuubo mwami Bashiri gyali genda mu park enkadde nawo waliwo ebitundu nga bibiri n'ogenda okwesanga nti newe wabeerawo Endooliito mu kibuga ekikulu ekya Kampala the LC1s tebateekebwa mu maanyi ate ng'osanga nabo balina ekyamaanyi kibasobola okubanga bongera ku ggwanga erya Uganda kakati mu tteeka lino bagamba nti bw'obanga ogenda okungoba mu kizimbe olina okugyako ne chairman LC1 okakasiza ddala nti mutuufu ebintu byagala okutwala bituufu ate byenkanakana ne ssente ezo olina okusasula ssente mu shillings bw'oba oyagala okungoba bakuwererezza emyezi ebiri katuziyite ennaku nkaaga okusobola okulaba nga nange neetereza basobola ne banyabo ezo ezimu ku nsonga zisobola okutandika nazo olunaku no lwaleero etteeka ly'Abapangisa ne balandlord ge gamukuwaga amateeka palamenti ge bataddeko ne bagamba nti amateeka ago tugwetaaga era galina okubanga gateekeddwa mu nkola etteeka endala ndoozali tugenda okubanga tulindirako maaso ke etteeka erya local content ate local content bill eyo nayo abasuubuzi bagamba president gigamu kwago gemwandi bade muteeka kama anyi gemwandi bade muteeka kesira gemwandi bade muteeka mbirozo kubaga genda kutuyamba
okusingira dala mukasera ngakanonga ensonga za ebage liko ata ku mafuta East African Crude Oil pipeline bill nayo yamala okuisibwa wetuba netteeka lya local content ligenda kutuyamba nnyo nga egwanga lya tu lye tuise elia Uganda. Asubu nebanyabeze zimuku usawazi tansena zao kuteka lituise elia landlords and tenants bill. Tuga manti ya mateka wa malatu jakuwa tuga gobedi hatu ongire okugame nyamenya, okugamu lungula na okusoro kulaba atinate tuga kutela kumeza. Program Uganda tukole tugenda kuwa tumula. Mbo tukuma atugenda kuwa tunulida stimulus packages. Aba uma baga amba antituino kola chino. Na aba Uganda Small Scale Industries Association baga amba. Wetubanga tugenda kuongire kututumula business bino kuwa ngabikolewa. Watikoma huo, ezezimu kumusonga zetu kendo kubaa, ganate, tutaandikida koo, tovaa.